Gumazore Sudiman. Rest in peace, Muganda wa Richardi. Information yenfunye, bamuttila wa Pastor Bujjingo we waka. Bamusanga mu kikolwa ne Susan Makula. Neera ye yafiira mu maka ga Pastor Bujjingo. Pastor Bujjingo n'akubira Muhoozi Kanyerugaba. Bwe yamukubira Muhoozi Kanyerugaba na instructing a major omu akola ku ttiimu ye okukola clean up mission. Neera omulambo ne bakuteeka mu mmoloka ya Pastor Bujjingo ne bagivaako emabega mu mmoloka ya pulimo ne bakuba amasasi mu bbanga nga balaga abantu nti emmoloka ya Pastor Bujjingo baagikubye naye ng'omwana baamuttidde wa Pastor Bujjingo. Baamutta ssaawa nga 12 ez'akawungeezi. Omwana Richard baamuttira wa Pastor Bujjingo baamusanga mu kikolwa ne Susan Makula. Yo information yeriwo. Nera Muhoozi yonna yabipanga. Emmoloka gye mwalabye gye baakubye amasasi baagakubira mu balakisi okubalaga nti nno baagikubyamu ki amasasi naye nga tebagikubangako masasi. Vidiyo eno n'ekirala Muhoozi alina mission ey'okutta Geno Kano Kahinda Otafiire ne basipiika be bawadde emmoloka abaali baabaddeko basipiika. Emmoloka ezo muzizzeeyo zirimu obutwa. Muhoozi agenda batta. Especially Moses Kigongo ne Geno Otafiire. Muhoozi Kanyerugaba agenda batta. That's his next mission. Ennaku z'omwezi nga mukaaga 2024. Guno omwaka bate muwuliza bintu bino mugenda kubanga muli bafu. Mwe mwenjogedde mission eddako. Pastor Bujjingo ne Muhoozi mwe mwasuse Richard. Azore Sudiman.